Sizala wangalunda nte amata gandi bade tuandi bade tulibalodi sawa zino ne amata galaisi etoke edene lihango lienkana weriti sente meka no ulira bujwanga bunze bwendi bera president enkota yetoke jakube igurwa kakadde ekikopo kya matanga kigurwa emitwaro 10 neba nange kadingo lwaki tosigala mu byemo didi zenga ndabo yongera kuocha ebei yebintu bweba yekana miente mu 7 kati ya matoke na matagali wansi emmere eri wansi ebantu basobola okwakisesinga emmere ne bwa batakola mwate nze bwendi ba president omuntu ajja kuba asobola okutunda enkota yetoke akakadde ne lwaki oyongera kuocha buli rucha lwaki tewesonyiwa ebintu bino nze ndaba tobitegeera bulungi mwe ntunulira speeches ne mwokuzijja mu amakulu mwe bafutu soja abasinga ku presidenti wa mwamagezi omanyi nakiriza abamu bafutu soja muli bagezi okusinga omukulembeze wamwe nayo mukulu mumuwandikire ku speech bannakyalo n'abalimi yandi badde abagamba nti nga bwe nagula ekizimbe mu America neberere eyo ne famire yange ngenda kubafunira akatali kensi yonna ebintu byammwe muberenga mubitunda internationally amata mugongereko omutindo katono muberenga sente mufunira ku mudola muberenga namwe muvuganya ukatareke ensi yonna amatoke nga mugatunda mawanga ga bazungu je gasobola okukolebwamu ebintu ebirala negeyongerako omutindo sente ne mufuna nzungu netoyinza kutugamba inti oyagala bannansi baserebwe mmere erimibwa wano mwami kyagulanya ebintu bino ndawoza wandibirese nodda mukuzanya filimu kubazo zitegeera naye ebintu bya politics ebintu bya bureaucracy physical police badde njagalo birekere mwami mo 7 mpozi ne mutabaniwe president yaddako wano nikati ndabo otandize okwocha bakubantu bwayogedde mbaba gwagwa gwagwa naye tebojja kufa bako atakupeni toyina bo tugamba batusere mmere mu nsi yaffe olwokuba oyagala kalulu nalabyo yocha kadingo otandize okwocha nze ndabaga mu mwami ono mumuleke ayogere eri abantu mulabe byayogera ngoyogera oyo kajo bujwango oyogera kasasiro omanyi mwefuula abatumanye nnyo kakati ndiwa ndirudda wamu abefuula abatumanye nnyo ojuwidde ekintu ekyo mwefuula nti mutumanye nnyo kakati ndiwa genda ku kalenda yo ono otinge wenjogeredde ebigambo bino bana abawala we batalita katambi ka buseegu bwe batalita katambi nga beegadanga nja kuva ku internet buli kimu kyonna bakikoze buli omwana lwabeera nga talina nsonyi omuzadde bw'aba muwala oba wa bulenzi akatambi k'ebisiyaga kalindirire ngambaga kalindirire ngambaga bweti bwe twabagamba era ne mbabuusa kwoli nkoko yasiyaga kitaawe ne mbabuusa nembagamba omwana oyo akoze buli kimu ku internet kuno ne mumulinde kutaka tambika kisiyaga nembabuusa nti omwana yasiyaga kitaawe ne mumulinde biki ebyaddirira toyinza kuŋŋamba oli mwana wa buwala mukabuyonjo gyetutakwatira na simu gyotayitabira gwe n'ogendayo n'odda mu shuuti no recording a video yesoka negana no jiddamu no ddamu endala boya samye bimwa ngoli mwana wa bwala abo mubalinde ngambaga tuli ba ku internet kuno era bwente we nabagamba akankokonko ke yasiyaga kitaawe nemba gambo mwana oyo mumwegendereze waita meka kati nabo mbagambi mufunewe mono otinga akatambi muli kalaba ebyo byebyange abo sibalwa ako nyosirwa ku muntu ataina magezi ate mummanyi professor Calvin mumutegeera.